sebo kalabala babo mukoro olwekiti wa chompadde no mukisa guno okwogerako eri bakungu bazi banaffe ne wankubadde ngo budde bwatuliridde dda empinga mama mukadde Getrude Njuba ab'ennyumba eno bonna baganda bange ne bannyinaze mukadde waffe Professor Gilbert Bukenya ow'ekitiibwa ennyo Deputy Katikkiro mukadde waffe ate inspiration waffe Dr. Kizza Besigye ba generals General Tumukunde General Eli Tumwine Brigadier Musajja Waza abakulembeze bonna okuva mu gavumenti ya wakati ne mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka abakulembeze baffe mu ddiini basebo ne bannyabo kitalo nnyo kitalo ddala yeze Kyagulanyi Ssentamu abamu bamanyi nga Bobi Wine era nga nze mubaka akiikirira ekitundu kino mu Paalamenti n'olwaleero nange njagala okutwala omukisa guno okwogera nga mukwano gwa Stella. Stella nze safu na mukisa mumanyira bbanga ddene. In fact to make it worse safu ni yalako na ddala mukisa gwengejinga na mukadde waffe omugenzi Sam Kaliga Njuba. Lwe nasooka okulaba Stella namulaba mu 2016 nga beesimbyewo kuba MP. Yantuukirira n'angamba Bobby manyi nti olina abantu abakuliza bangi naye njagala ompagire. Ne mugamba nedda sijja kuwagira kubanze nali mpagira kantinti wa FDC by that time. Katonda engeri gy'akolamu ebintu tewaayita na myaka ebiri n'enziramu ne neesimbawo mu kifo kye kimu. Nga bwe mumanyi nga weesimbyewo onoonya abantu abali influential bakuwagire. Zan data direct paka maso ga Stella. Ne mugamba Stella mbadde nsaba ompagire. Yadamu bw'ati yangamba sigenda just kuwagira njagala kuyigiriza kubanga yali experienced nnyo ngali knowledgeable nnyo akolaganye n'abantu abali mu bifo bitwagala okubeeramu amanyi nekyetaagisa okola era yangamba nnyina buli kimu kyesiina bwe buwagizi gwe bw'oyina. Era ndowooza singa mba nkuyambye ne nkubangula mu ngeri gye nsobola okubangula bw'obona obunzikiriza nkakasa ojja kukola ekyenjawulo. Stella yali getwe yange okujja mu maka gano era nga mpita mu Stella nafuna omukisa ne nsinkana maama mukyala Getrude Njuba bye yatuyigiriza ne bye yazzeeyo atuyigiriza bingi nnyo ebyo bya lunaku lulala. Naye okusingira ddala Stella okuba nti yali ava mu ndowooza ya njawulo yali mukyala wa NRM naye n'atu appreciatinga olw'ebirowoozo bye twali tuzze nabyo n'atufunamu n'ekifaananyi nti oboolyawo asobola okutucanoyinga byamanyi ne bimuyamba nga biyitamu ffe newankubadde twali ndowooza ya njawulo. Ekyo kyali very challenging oyo ye Stella gwe tufiiriddwa mu Kyadondo East basebo ne bannyabo. Era mu kiseera kye kimu njagala okuddingana ebigambo bya maama byatusibiridde mu kuziika kuno tutuleme kweyuzaayuza ne bwe tubeera bandowooza za njawulo. Ekyo nno kikulu yebadde example y'obulamu bwa Stella kyanaku nti tuli mu muziika naye nga bw'eri mpisa yaffe nti ennaku zino tusinkana just mu biseera bya nnaku byokka. Tusobola kutusanga nga waliwo embaga nga ba NRM n'aba FDC n'aba People Power n'aba UPC bakwataganye. Nti twasigala Katonda watu kwasiza oba logic wetu kwasiza oba reasoning wetu kwasiza byebiseera ebyennaku nga bino. Nsaba obaka bwa maama tubutwale tubuulire ne bannaffe abalala bagenozi bamanye nti tuli mu kulwanagana nabo. Maama akontrolinga setawusa amanye nti tetuli mu kulwana tetuli mu lutalo kyenna tuli bana Uganda era nkwese n'omukisa guno oboolyawo musaba tusobake eri pulezidenti waffe timunange tetuli mu mpalana naye. Tetwamukya wa president tulina buzibu naye ok twagala ye ntebe gyatuddemu naye si mu bubi. So mukadde waffe Bishop Senabuli abo badde ayogera
obongo bwange bugenze ne buddu bishop abadde ayogera obongo bwange budduse ne buddayo emabega emyaka 30 olunaku lwali lumu nga ndi mu pitu mu mwaka gwa 89 nga nsomera ku ssomero lyaffe mu kyalo egomba baliyita Kasaka Primary School twali baana bato abasiraamu abakatuliki abaprotestante nga tutambula tuddayo ewaka ewaffe Kanoni nga tujja tukayana abasiraamu bakayana abakatuliki bakayana abaprotestante bakayana nti ddiini kyenkulu twalina bishop waffe yali akyali muto nga tanakaddiwa bwati bali bamuyita Bishop Ssennabulya simanyi oba akyajjukira yagamba emyaka agimanyi okumwerabiza naye twamusalako nga tuli obwana bungi nga tukaanidde ebbanga ddene tuka aha bishop tukutuuseeko simanyi oba bishop ojjukira tunga mama bishop ddiini kyenkulu mu Uganda ne tusiruka tulindirira bishop nzijjukira yatutunuulira oba yali alowooza ki mulina agamba obwana bwo n'ebirowoozo bibujjewaba ne tulinda yalwawo tuddamu naye bwe yatuddamu yatugamba eddiini enkulu ye Katonda fena twali disappointed nyonyo simanyi oba bishop ojjukira naye tugamba eddiini enkulu ye Katonda abasiraamu bo baasanyuka kuba bali abadde tebasuubira kingi naye abakatuliki tugayiikyo ga bishop tamanyi nti population wise abakatuliki tuli bangi nedda ntubeera disappointed abaprotestant muli mikwano gyaffe nga bishop amazoge nebagamba naye bishop yadde tasobola kuwagira abaprotestant kati mukama akola ebintu nti embeera yemu eze olwaleero nga twerekera Stella ne ndowooza nti oluvannyuma lw'emyaka 3 singa mba ntambula nga nzirayo nga MP w'ekitundu ne nsanga obwana obuto obuli mu myaka 8-7 ne bunneetoolwa ne bugamba aha MP tukulabe kati tubuulire wamma ku FDC ne NRM ne People Power ne ki kyonna kyonna ndowooza ki enkulu mu Uganda oba mulamu waki omukulu mu Uganda okubulira amazima ku byenjize wano wadde ndi wa People Power abaana abo mbagama nti omulamu omukulu ye Uganda kuba endowooza eyo basebo ne banyabo endowooza eyo esobola okujjawo okulwana kuba tetulina kutomeragana nga maama bw'agambye wabulewo okutomeragana wakati wa saidi eno ne saidi eno waleme kubawo okutomeragana wakati w'abakulu n'abato waleme kubawo okutomeragana wakati w'abatono n'abangi as a matter of fact waleme kubawo okutomeragana wakati w'abo abaliko n'abo abagenda okuddako ngamaliriza maama munnange fena tuli wano tukungubaga naye gwe nga maama ng'omuzadde nkakasa nti olina obulumi obw'enjawulo bw'olina wano mu Buganda tuina engeri gye twa conceptualizing ennaku era tuina engeri gye tuhandling ebiseera by'ennaku nti omukyala bw'aba afiridde omwami twamutuma n'erinnya nti tumuyita namwandu bw'aba mwami tumuyita semwandu bw'aba mwana nga afiridde omuzadde tumuyita mulekwa naye kubanga wabulawo n'erinnya gye tutuma omuzadde afiridde omwana kiraga nti yenaku obolyawo yali teteeberezebwanga yenaku gitwali tetusuubira maama tuyimiridde naawe tukusaasira naye okusinziira ku byavaayo maama tukumanyi nti oli mukyala mugumu era tujja kusigala nga tugumira ku ggwe naye nga tusaba omukama akugumye agumye ne baganda baffe bonna omukama abeere nammwe mwebale nnyo mwebale.